Zabbuli ey'Ekyenda Mukama afuga, ensi esanyuke, ebizinga bijaguze bwe byenkana obungi, ebire n'ekizikiza bimwetooloola, obutuukirivu n'omusango bye binyweza entebe ye. Omuliro gumukulembera, gwokya abalabe be eruuyi n'eruuyi. Enjota ze zaamulisa ensi, ensi n'eraba n'ekankana. Ensozi zaasaanuuka ng'envumbo awali Mukama w'ensi zonna. Eggulu libuulira obutuukirivu bwe, n'amawanga gonna galabye ekitiibwa kye. Bakwatibwe ensonyi bonna abasinza ebifaananyi ebyole, abeenyumiriza olw'ebifaananyi, mumusinze ye, mwe bakatonda mwenna. Sayuuni yawulira n'asanyuka, n'abawala ba Yuda ne bajaguza olw'emisango gyo, Ayi Mukama. Kubanga ggwe, Mukama, oli waggulu nnyo ku nsi zonna, ogulumizibwa okusinga ennyo bakatonda bonna. Kale mmwe abaagala Mukama, mukyawe obubi, akuuma emmeme z'abatukuvu be, abawonya mu mukono gw'omubi. Omusana gwasigirwa omutuukirivu, n'essanyu oyo alina omutima ogw'amazima. Musanyukire Mukama, mmwe abatuukirivu, era mwebaze erinnya lye ettukuvu.